abasubuzi mu kibuga Kampala abigatia mu kibiina kya United Arcaders Traders Entrepreneurs Association bekubidde enduulu eri Paalamenti baagalidde mu Yetegereza omusolo oguwoozebwa ku bintu ebijjibwa ebweru w'eggwanga lino gukendeezebwe kubanga gwolekedde okubagoba mu bizinesi. Abasubuzi bano banyonyodde nti Paalamenti yennyini yakola ennongosereza mu musolo ogwo naye gwongeza okuva ku bitundu 2.5 okutuuka ku bitundu 3.5 ku buli 10 ne gutandika okuwozebwa mu butongole ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'omusanvu ogw'omwaka guno. Edward Ntale, ssentebe w'ekibiina kino agambye nti okuva omusolo guno lwe gwatandika ebyamaguzi byabwe bingi biremedde mu mikono gy'ekitongole eky'emisolo ekya Uganda Revenue Authority kubanga ensimbi ezisasula emisolo egyo na buli kati tebazirina. Import duty. President Yagamanti chetsera to choose a business to the J Ewero today Octani Kokola Makole Rowano. Echitari Changu, Kubanga Tugamba, Chitusovola, Okubanga Tukola Makole Rogano, Natabu Tsubula Newer. Kubanga ebintu materials does it wano. Chitageza by not to lega ne to subule ewer. Katibokwatum solo no good jaku 25, no gutwara ku 35, natumaze miyaki ebiri tetukola. Chitegeza oba tukubye omupiira tuwanse eno gye tuli abantu abasinga tebaasoma tebagenda kunoonya mirimu mu gavumenti kikolebweko paliamenti eno kubanga be baabiyisa ky'oba olaba gye twesibye era n'okujja mu kakiiko kano tetwazze nti nno tuleese ensonga zituluma zokeeza covid nti ate omwana bamufunisiza olubuto biki twaleese abatrade bamanye nti emisolo ate nakyo kizibu kinene mu covid ono ekigenda n'otutta okusinga n'obulwadde. Abasubuzi bano mukwemulugunya kwabwe ku batuteri Paalamenti mu kakiiko kaya kalondola ebyobusubuzi amakolero n'obwegasi basabye Paalamenti ekyusa omusolo gwe yateekawo oguwozebwa ku buli kiro ey'ebyamaguzi ebiyingizibwa eggwanga lino kubanga bannaabwe bangi bakeŋŋeetereddwa. Bano n'ensimbi ez'obupangisa mu myezi gye bamaze nga tebakola bazirombojjedde Paalamenti ndi zibasuza bakulungutana ne bawanjagira Paalamenti bataase. Abasubuzi bano babuulidde Paalamenti nti n'ensimbi government ziyassa mu Uganda Development Bank okukwasisaako abasubuzi abalina bizinesi ezikoseddwa omuggalo tebazifunangako era bwe bagezaako okutuukayo mu banka eyo okusaba ensimbi ezo obukakulizo obwabagobera ku mulyango. David Rukyamuzi Karwanga, omubaka wa Paalamenti wa Busujunga memba ku kakiiko ako, yeegasse ku basuubuzi bano okujjukiza gavumenti nti okubinika abasuubuzi emisolo emingi si kye kitegeeza okukunganya omusolo gweyagala okuddukanya emirimu gy'eggwanga lino n'alabula nti singa abasuubuzi bano bizinesi zaabwe zinaagwa omusolo gavumenti gwe yeesunga tejja kugufuna. David Rukyamuzi Karwanga asabye babaka banne ku kakiiko ka Paalamenti ako ensonga eno bagikwate n'obwegendereza bayambe abasuubuzi abo olw'obulumi bwe bayitamu kaakano nga n'omuggalo kumpi guse bizinesi zaabwe. Kyokka ekyewuunyisa gavumenti manyi kigenda mu maaso, oyinza okikkiriza nti omuntu asasula ssente ne bamuwa bubi business card nga receipt kati olwaba asasulidde ki? Omuntu n'akugamba nti bw'obanga owulira ng'okaluubiriddwa oluwadde mba ogenda naye nga bwe wali oyingira mu dduuka eri wasasula goodwill. So gavumenti erina okuvaayo n'abeeyita ba land road oba ba land road ensi ebategeereyo kubanga ebikolebwa bisukka ku bw'omuntu ensi yonna erinze kulaba ripooti gye tugenda okukola ki ekigifaamu kubanga bakunyonyodde ebizibu bye bayitamu ngate mu butuufu ge mazima ebintu byabwe bikwatiddwa birina kawa ebintu byabwe tebakyasobola kubisuubula kubanga intaneti gavumenti ejijjako ate mu covid makati emisolo gyali nnya gavumenti esaana kuvaayo ku lw'abantu tuleke kunyigiriza bantu mbagamba nti nyindo bw'oginyigiriza ennyo ekivaamu oba okimanyi. Polisi mu Kampala n'emiriraano erangiridde ebikwekwetootoko obw'enja okukwata abantu bonna abakyaziimula ekiragiro kya Curfew. President Yoweri Museveni Kaguta ku lw'okutaano oluyise bwe yali ayogerako eri eggwanga yataggulula ku muggalo bizinesi ezimu ne ziddamu okukola wabula Curfew n'asigalawo ku ssaawa emu ey'akawungeezi. Kyasalibwawo nti ssaawa emu ey'akawungeezi buli muntu we musange ng'ali waka okuggyako abakozi ab'enkizo era nga ne boodabooda zirina okuva ku kkubo ku ssaawa 12 ez'akawungeezi. Amyuka omwogezi wa polisi mu Kampala n'emiriraano Luke Owoyesigire ategeezezza nti ebiggwa bigenda kwongera okusuulibwa ku buli luguudo ne mu buwunjuwunju okwetooloola Kampala okutandika na leero era mmotoka ne pikipiki zaakuboyebwa ate abazivuga baakuweesebwa engasi. Tuzze nga tulaba abantu bwe bongedde okuba nti nno batyoboola ebiragiro bya COVID-19 naddala ekya Curfew era nga abantu bangi baalabiddwako olunaku olwajjo nga tebagobera kiragiro kino ekya ssaawa emu ekyab'emmotoka n'abali ku bigere n'ekya ssaawa 12 abali ku pikipiki. Twagala okubategeeza nti ekiragiro kino kye kimu ku byayisibwa wiiki ewedde ng'omukulembeze ayogera era nga weetuli era nga tuli beetegefu okuba nti nno tukiteekesa mu nkola. Twagala okubategeeza nti olunaku
olwaleero wagenda bbeera w'ebikwekweto eby'amaanyi era nga tulabula ne Sekulabula yenna abavuzi ba booda nga kwotadde n'abali mu mmotoka n'abali ku bigere okulaba nti no bapulaningira obudde bwabwe bulungi abadde ewaka ng'obudde bukyali. Omukenkufu Professor Frederick Mukibi akulira Equator University of Science and Technology mweraliikirivu olw'omuwendo gw'abasawo abafuluma eggwanga lino okunoonya emirimu mu mawanga amalala n'alabula nti kyanditwalira Uganda ebbanga ddene okufuna omuwendo gw'abasawo gwe yeetaaga. Bw'abadde atongoza Equator University of Science and Technology e Masaka, Professor Mukibi agambye nti kigenda kuba kizibu nnyo Uganda okusenvula mu byobulamu kubanga abasawo abatono beefunawo nga be bakugu babitaddemu engatto bafulumye eggwanga lino olw'obusente obutono gavumenti bw'ebawa. Agambye nti Equator University of Science and Technology newankubadde eggudwawo okwongera ku muwendo ogw'abasawo kiyinza okuba ekizibu olw'ensimbi entono esasulwa abasawo abo ne mu mbeera n'embeera embi gye bakoleramu. Ombaka wa gavumenti mu kibuga Masaka Fred Bamwine yagambye nti okugulawo yunivasite y'abasawo eno kijjidde mu kiseera nga Uganda yeetaaganya abasawo naddala olw'ekirwadde ekya COVID-19 ekigoyeza nnyo eggwanga lino n'ensi yonna okutwalira wamu. Bw'atyo asabye abazadde okukwatagana n'aba Equator University of Science and Technology okulwanyisa ebbula ly'abasawo. Eky'omukisa mulungi yunivasite etandikidde mu kiseera kitwetaagira nnyo abasawo kubanga kino kirwadde kya COVID-19 kituubye kitagendeka nga twetaaga abasawo bangi naye nga batono. Ekyomukisa mulungi Equator University eze kwanukula ekibuuzo ekyo ekyebbula ly'abasawo. N'olwekyo ffe nga gavumenti tujja kuwagira yunivasite eno okulaba nti ebigendererwa byayo bituukirira n'abannayuganda abasinga obungi bafunamu okusinziira ku baana banaaba nga bavudde wano. Njagala kukuba omulanga abazadde ab'e Masaka muleta Masaka, abazadde aba Uganda mwenna muleta abaana mu yunivasite eno tusobole okuweza abasawo bonna beetaagisa eggwanga lisobole kugenda mu maaso. Professor Frederick Banvu Mukibi anyonyodde ku bigendererwa bya yunivasite eno n'asaba gavumenti erowooze ku kusasula abasawo ensimbi ezeegasa Uganda esenvule mu byobulamu. Emyaka egiyise emabega abazungu baatugambanga nti abaddugavu tebalwala ndwadde z'amannyo, ebyatuukako ebituuseeko ebituleetedde amannyo gaffeffe n'okufa. Era senga omuntu omukumu ayitako mu dental clinic kakati byasangamu biyinza okutiisa. N'olwekyo okusaawo dental surgery clinic ndaba nga kintu kya waggulu nnyo okulaba nti tufeemu ku universities ng'oggyeko care yo etaddewo officially egenda okuteekawo official school ya dental ya dental surgery. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange. Kimenya mateeka omuzadde yenna oba omuntu alina obuvunaanyizibwa ku mwana okumulaga jjalira nga munnamateeka Ivan Bwoweka kungulu bwannyonnyola. Akawaayiro 156 aka Penal Code Act kimenya mateeka okusuulirira omwana yenna ali wansi w'emyaka 18 kasita obeera ng'omuvunaanyizibwako mu ngeri emu oba endala. Osobola okubeera omuzadde, muzadde we, amuzaala, oba jjajjaawo, oba omuntu yenna oba kojjaawo oba ssengaawo. Era singa kizuulibwa nti omusuuliridde osobola okusimbibwa mu mbuga z'amateeka n'osibibwa obutasukka myaka 3. Abavubi ku mwalo ogw'e Bulingo mu ggombolola y'e Bukulula mu disitulikiti y'e Kalungu bajjukizza gavumenti etuukiriza ekiyeeyama okuddaabiriza omwalo ogwo kutuukane n'omutindo. Ssentebe w'ekitundu kino Ssempala Kasimu ategeezezza nti bangi ku batuuze e Bulingo bayimiriddewo okulwa buvubi kyokka olw'obwavu obubayinze naddala mu kiseera kino eky'omuggalo olunwe lwe balusonze mu gavumenti eremereddwa okuddaabiriza omwalo gwabwe nga bwe yabasuubiza. Abavubi bano bagamba nti emabegako abakulu mu minisitule y'ebyobulimi n'obuvubi yabasuubiza babasuubiza nti bagenda kukola omwalo ogwabwe bibaddemu okkakkalaba emirimu gyabwe n'okunoga ensimbi eziwera wabula kino kyakoma mu bigambo mpaawo kye baali balabye. Mbeera y'emu Ssentebe Ssempala Kasimu ayagala ekitundu kino eky'e Bulingo kigattibwe ku kibuga Lukaya oluluka yeefuulibwe munisipaliti kiyambeko mu kukola ku bizibu ebinyigiriza abatuuze naddala enguudo ezifaafaagana era ezaafuuka ennyanga za walumbe. Nkubira gavumenti omulanga abavunaanyizibwa ku by'obuvubi batukolera omwalo gwaffe gube nga gutuuka ku mutindo. Ate ndowooza n'ekyalo kino nga Bulingo twandibadde tulina essanyu nga tusinga kuba tufunye Lukaya nga munisipaliti omwalo guno ne gusobola okudda mu Lukaya nga ne Lukaya efunye munisipaliti. Ndowooza enkonomi eba eyitamu bulungi era abantu basobola okukulaakulana kuba tuniranye ekibuga
tulise kibuga tulisa kugabana wa so ebyo nkula kulana byonna buli kumbera ya nkula kulana awensabira abali bwekikuwa tako basi buka bajufure municipality nafe tulabite nga tufuna kumakuba agategerekeka kabotuluguluguveruka yokudde kata oluvani ruka bulingo okudda kukayanja uweta ago kukola sina ngudo nunga mune hata wetumula kufuna nusaiko vodi awa kasente kabakanjiko nebyo nkula kulana vizeirao. Abamu kubakulembeze bobu isilamu kuita mchivine chitaba wa mashehi wona mugwanga begase kubakulista ya bakatulichi na bakatulichi okuwa kanya echoko galawu wa masinzi zokumale banga ya mieze midale ebiri songa waliwe bifebidala ebya kudua webisobulo okukunganya abantu. Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Tibuhaburu wa Museveni mkuogera kwa ili gwanga jibuvuddeko yalagidde amasinzi zokusigala ku muggalo na masomero kubanga kubyazuliddwa nti engeri gy'ebikunganiramu abantu abangi kyangu nnyo okusaasaanya ekirwadde kya COVID. Amasomero gaateekeddwako obukwakulizo obw'okusooka okugemesa abaana abali wakati w'emyaka 12 n'emyaka 18 ate amasinzizo galina okubaamu waakiri abantu abawera 10 bokka ng'ate be baweereza okumala ebbanga lya myezi ebiri egiddako. Wabula bamasheikh mu ggwanga basinzizidde ku kitebe ky'omuzikiti ye Wandegeya mulukungano lwa bannamawulire nga bakulembeddwa mu Sheikh Abdul Nur Lunanoba ne bawanjagira gavumenti n'olukiiko lwa National Task Force okuddamu okulowooza ku ky'okuggula ebimu ku bifo ebisinzizibwamu abantu sinakindi okubateekerawo enkola endala n'omuwendo omulala ogw'essalira. Ogerageranya ffe ng'abasiraamu abasala zino eswala ettaano abasala mu muzikiti nga wano singa gubadde guguddwa oba n'omulala naba abakiridde kugenda mukatale walinde mukikubo kazi ababa basinga obungi babalwa n'olwekyo ekyo balwa akagambo betereze oba katonda bamukyaye batubuulire niyo babanga bakyayagala ni mukama katonda nga tukugwe tukulembeza ekyo bwe tuwe kubanga tetugaanangako kutuukiriza bitugambibwa kino kikiki. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako pikipiki TVS 25 eyajja okugobako obwavu kati nno gyeyune okuva mu Yuvraj ebanda. Ekibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekya FUFA kyanjulidde bannayuganda omutendesi omuggya wa ttiimu y'eggwanga eya Uganda Cranes Martin Michos Radojovic ku ndagaano ya myaka 3. President wa FUFA Engineer Hasib Moses Magogo yayanjudde omutende sono ku kitebe kya FUFA Emengo era anategeeza nti Uganda Cranes siregenda kulyesigamya nnyo ku kukiika mupaka za World Cup ez'omwaka 2026. Omutendesi Micho azimbigire bya Jonathan McKinstry eyagobwa ku mulimu guno gye buvuddeko wabulanga munnayuganda Abdallah Mbiru yabaddewo ng'omutendesi w'ekiseera. Micho ku mulimu guno akomyewo mulundi gwa kubiri nga yasooka kutendeka Uganda Cranes okuva mu 2013 n'agikongokako mu 2017. Micho alonze Livingstone Mbabazi ng'omumyuka we, Fred Kajoba mutendesi wa goalkeeper, Geoffrey Massa team manager owa ttiimu eyo ate nga Ivan Sewanyana ye musawo wa ttiimu. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako seminti atawunyikamu mu kusiba tayiro ne ziwangaala super bond tile adhesive akolebwa Caro Adhesive Works Limited ng'asangibwa mu hardware zonna nga bali wamu ne Heritage Family Center abateekateeka abatuuse okuyingira obufumbo basange ku Heritage Plaza Enansana oba ku mitimbagano gyabwe. Ab'obuyinza mu kibuga Wuhan ekya China balangiridde nti bagenda kuddamu okukebera abantu bonna mu kibuga ekyo ku buwaze okuzuula abalina ekirwadde ekya COVID-19 ekisitudde enkundi mu ggwanga eryo. Ekibuga Wuhan kyayatiikirira mawulire mu mwaka 2019 bwe kyazuulwa nti akawuka ka coronavirus gye kaatandikira era China yamala ebbanga ddene ng'erwanagana n'akawuka ako okutuusa lwe kaasaasaanira amawanga amalala. Wetuogereranga mu kibuga Wuhan woka bazuddeyo abantu musanvu ababadde nga abalina ekirwadde ekya COVID-19 naye nga bakifunidde munda mu ggwanga eryo. Mu kiseera kino China ezzeemu okulwanagana n'ekirwadde ekya COVID-19 nga mu nnaku 10 zokka eziyise ezudde abantu 3 abalina ekirwadde ekya COVID.
abobuyinza mu kibuga ekyo bagamba nti omwendo gw'abantu abeeyongera mu ggwanga eryo wamu n'akawuka akapya akayitibwa Delta variant akeeyubula okuva mu ka coronavirus akasooka ke kavuddeko ekirwadde kino okuddamu okusenkenya eggwanga eryo wamu n'abantu abalambula nga bava munda mu ggwanga eryo okugenda mu bitundu ebirala balowooza nti ekivuddeko akawuka ak'okwongera okusaasaana. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Abasuubuzi mu kibuga Kampala abeegattira mu kibiina kya United Arcaders Traders Entrepreneurs Association beekubidde enduulu eri Paalamenti y'eggwanga. Baagalidde mu yeetegereza omusolo oguwoozebwa ku bintu ebyeggibwa ebweru w'eggwanga lino gukendeezebwe kubanga gwolekeddwa okubakuba mu bizinesi. Poliisi mu Kampala n'emiriraano erangiridde ebikwekwetotoko w'enja okukwata abantu abaziimuula ekiragiro kya Curfew. Omukenkufu Professor Frederick Muchibi akulira Equator University of Science and Technology mweraliikirivu olw'omuwendo ogw'abasawo abafuluma eggwanga lino okunoonya emirimu mu nsi endala n'alabula nti kyanditwalira Uganda emyaka n'ebisiibo okufuna omuwendo gw'abasawo be yeetaaga. Ab'obuyinza mu kibuga Wuhan ekya China balangiridde nti bagenda kuddamu okukebera ku buwaze abantu bonna mu kibuga ekyo okuzuula abalina ekirwadde ekya COVID-19 olw'omuwendo ogw'abantu abakwatibwa ekirwadde kino ogweyongedde mu kibuga. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasi Nsubuga agundegunda omutereka.